bw'omukazi owange eka ampimira sexy gw'ayagadde okumpa lwampaako lw'atayagadde tampa oli omukazi yakufuga oba gw'amufuga by the way esagala nagendayo nnyo abakyala mukkirizibwa era kikkakatako okuwa omusajja oyo akasolo every day mukyala kikkakatako emmana yeeyo giwa omusajja n'agizina every day kubanga ye mana ye ekirala wagenda okuva ewammwe okujja eno wano tewajja wa mwana wa nnyoko oba wa kitaawo naawe akimanya nti olina okuliibwa naye luli wali onoonyanga oli mugonvu kati otuuse mmaka ofuuse kiwagi ompimira ne sekisi bw'ana avaawo n'afuna gw'anaazina ate ng'oyomba ati omusajja mwenzi ekirala nyina kyesaagala mwerabire temukemaakemanga bantu eri gy'alaga asobola omuzina ng'ate alina ebiwamu okusinga ggwe asobola okutuuka ewooli ng'ali perfect nga buli kimu akimanyi okusinga ggwe gw'olowooza omusajja oyo abaana dda kyefuna abaki abaleka nnyo mu nnyumba abaki abaleka nnyo mu muzigo ne bazimbira abakyala balabe bafunye kubanga wano omulumya kati ate bw'amala okufuna oli amuwa ky'ayagala olowooza dda atandika kuweereza buweereza buyambi bw'abaana abamu tebababona bbawe eri nga bamunywezezza omutima naye ng'obuzibu bwali bubwo namwe abasajja abapimira abakazi sekisi ekifo ky'omuzina buli lunaku oli mukweraga baluganda mwezine sekisi kya muwendo nnyo mu makawa gaffe sekisi kya muwendo nnyo mukwano gwaffe sekisi aleeta emirembe ewaka aleeta okukkaanya ewaka aleeta essanyu ewaka n'emikisa sekisi buli wabanga tali waka ewaka wabaawo ennyumba wabaawo entalo kubanga kino tekirya kino buli kibanga tekirya obwongo kwe bugatta obwongo ne butyampuka n'otuuka ku mirimu gy'okola nga tobitegeera sente ne zibula bye bayita ebisiraani otuuse ebintu obitunda otuggubadde waka omukyala talina ke yakuwadde abakyala owulira omusajja avudde waka k'omuntamutalya buli bwakkwatako weekoza agenda ku mulimu ng'atuggubadde n'atunda atya ebintu ne bitambula bwe muvaawo nti waka waliwo ebisiraani omukazi olesse tomusanyusizza agenza asigadde waka ekifo ky'okkusabirako n'okola emirimu n'essanyu agikola atuggubadde agikola yeemulugunya n'afuna obudde obukwata amavivi n'agateeka wansi n'akusabira ofune ssente era mukwatagane sizeze entalo eziri mu maka baluganda mwefumite every day buli omu akkirizibwa okulya akasolo kamudde bunaku bayiga mwena mukifunamu